Kakati akatambiko olaba yo Kadaama agenda kuttibwa, Kadaama agenda kufa. Ali mu kukola eddaame lye yamaze okulikola kubanga akimanyi essaawa yonna afa, ali mu maziga. Omukadde gw'abadde alabirira amufuddeko nga bali waka bokka babiri. Baba ne mama bagenze ku mulimu kukola. Omukadde babadde waka naye nga teyeewulira bulungi. Era omukadde ono ng'agamba Kadaama, mpulira empewo empita ayitamu simanyi lwaki, naye genda oneetere ku kibulangiti njira neebikkako. Kadaama olugenzi okuleeta ebbulangiti akomyewo omukadde nga takyassa. Okumunyinyako mama ng'omukadde takyayogera nga nnyogoze. Kadaama mu kutya okungi akutte essimu akubire baba amugambe, baba omukadde munyeenya nyine ndaba takyassa. Omukadde ayinza okuba nga nfunyeeko obuzibu wano. Baba ng'essimu tazikwata. Kadaama n'akubira baba essimu, baba ng'essimu tazikwata. Era Kadaama kyakoze aganzise omukadde ono ku buliri n'alinda baba akomewo. Kati baba ne mama olukomyewo ewaka, Kadaama bamusanze ali mu kukankana ng'atintima ng'atidde, ng'afunyeemu ekikangabwa, alina omulambo mu nju. Ekisookera ddala atidde bagenda kugamba yasse omuntu, ekyo kyo akifunye ate nga kye kituufu. Era baba olutuuse bamugambye ate gwe buzibu ki? Abagambye omukadde ali eri yafudde. Munyeenya naye nze ndaba tazuukuka. Simanyi ki kimutuuseeko. Baba n'adduka emisinde agenda akebere ku nnyina. Agenza okutuuka ew'omukadde baba ng'omukadde yafudde dda, zembuyaga ezikunta nga yannyogoze dda. Mu busungu obw'ekitalo ate omusango guno bagutadde ku Kadaama. Baba agamba Kadaama ono yasse omuntu waabwe. Ekisse omuntu waabwe Kadaama ono akimanyi. Era nabo bagenda kumusasula ekintu kye kimu kyakoze omukadde ono. Baba ali mu kulaama. Agamba obwana bwe agenda bulekera ani? Era bwe mba temuzzeemu kumuwuliza omanya Kadaama ono mufu. Abantu be mwenna kumpi abasiibudde kubanga baba amugambye yingira mu kisenge bwe tumaliriza okukola ku nsonga z'omufu ono nga mukadde tumaze okumuziika, gwoddako. Mukazi wattu kati entaana agikubako eriiso eyiye. Era bw'obanga omumanyi Kadaama ono nga either mukwano gwo mwatambula mwenna, muganda wo wa famire yo, munoonyeeko obeeko nekyoyinza okukola oba mukubire ku kampani ezaamutambuza ne zimutwala. Ali mu kattu ka bulamu. Kamukutuuseko mu bigambo bye olabe gye byatandikidde nga mukadde ali mu kufa n'embeera eriwo kati nga Kadaama ono bagamba bagenda kumutta. Vidiyo yiyo gimpereka like. Bakadaama bannange munsabira omulaba nga sikyali ku intaneti nga mumanya kaweddemu omukadde gwe mbadde ndabirira afudde. Mbadde ngenze waggulu okulongoosa, ngenze okukomawo omukadde nga mpita nga ngamba jangu ondeetere ebulanketi, ngenze okugireeta, ngenze olaba omukadde nga takyassa naye munsabire. Omulaba sikyali ku intaneti nga mumanya omukadde ekiro yaŋŋambye ayagala ennaku zino zonna amuŋŋamba empa bwe muyitamu nga simanyi. Ngenza okuva waggulu ng'omukadde takyassa ate ndi wansi ekka. Mukama wange mukubira essimu takwata. Bakadaama baŋŋambye nnyingire mu nnyumba, simanyi oba bagenda kunzita. Munyambe Bakadaama, munyambe namba ya mukama wange yiyo kubbayo. Munyambe mukama wange baŋŋambye nnyingire mu nnyumba bagenda kunyamba, bagenda kunzita. Omukadde sanze banange yafudde dda. Munyambe Bakadaama, munyambe banange, abaana bange balese batya. Banange munyambe muntambulize vidiyo. Sinzassa omukadde sanze yenna amaaso gali waggulu. Omukadde aŋŋambye ku makya abadde mulamu ne mugamba yenze sinnaba kumutta. Munyambe baana mmwe Bakadaama mukubire mukama wange
mugambe sinza so omukadde sinza muse enamba yeri 055 emirundi ena nkaaga 3 mumugambe sinza muse ngenza okugira omukadde nga atakyasa ngenza okulaba omukadde takyasa nzizenga sakyasa munyambe omukadde mukubire mukama wange enamba yeri 055 emirundi ena nkaaga 3 munyambe nze simanyi oba luno nduwona munyambe mukubire mukama wange bosi wange mumukubire nze amagulu gakutuse dda mumukubire bakadama abaana bange mbalekedde ani nze njajja kubakolerera. Kaakati wano we tusinga okukubira kampani ezitwala bakadaama omulanga. Bakadaama bangi bafunye obuzibu nga tebalina na nsobi tebalina na musango. Abaana bangi bali mu makomero eyo nga n'emisango egyabasibya tebagimanyiiko yadde mu mutwe n'amagulu. Nze nkubuulira kati imagine omanyi kye kitegeeza okufiisa omuntu w'omuwalabu ng'oli mu nnyumba y'omuwalabu? Omanyi kye kitegeeza okufiisa omuntu ow'omuwalabu ng'oli mu nnyumba ya muwalabu anti naawe obanga agenda okufa? Omuwalabu ye muntu gw'otayinza kunnyonnyola era ekintu kyokka kyokka ekiyinza okutasa kaddaama ono ye kamera. Bwe baba nga ennyumba gy'akolamu erimu kamera ajja kuwona kubanga balina okutula mu CCTV kamera bamanye kiki ekissa omugenzi. Oba bakwate omulambo guno bagutwale mu ddwaliro bamukoleko postmortem. Postmortem eyo ejja kulaga kiki ekiba kyasse omukadde ono. Naye bwe kitaba ekyo ng'omuwalabu yayagala kutwalira amateeka mu ngalo, kaddaama ono asobola okufa mu bintu eby'ekisiru. Era wano wenkubira omulanga eri kampuni ezitwala bakadaama ebweru. Ebiseera ebisinga mu creatingawo groups z'abakadaama bano singa aba ali mu kiyumba gy'ali ng'alina w'asobola okukubira omulanga. Mu creatinga group ne mubateekamu simanyi oba ekyo ekintu kikyakola. Ne kampani ezisinga ez'enjawulo zitondawo group, WhatsApp group nti munnammwe bw'abanga alina gy'afunidde obuzibu asobola okubaako n'omulanga gwakuba. Ne lwakuba nti bakadaama basinga obungi ate group ezo muzoonoona muzifuula za ŋŋambo mutandika kugezezaamu bannammwe okukakana ng'abantu abasinga obungi batandise okuva mu group ezo naye zandibadde za mugaso nnyo. Yes, zandibadde za mugaso nnyo eri bankuba kyeyo bonna abali mu biyumba by'abawalabu nti omuntu asobola okufuna obuzibu gy'ali eyo n'ayita eddoboozi lye n'aliisa mu gurupu eyo nti lituuka direct ne kuba adimini ba kampani babbosi baabwe abaaba batwala. Ne kaitunuulira omukyalo ono alaamye abaana be tagenda kubasiibulako kubanga bagenda kumutta. Ate omuwalabu bw'abanga agambye agenda kutta aba agenda kutta kubanga basobola okera ku makya ne bateekako omusango gwa mada unless nga Katonda ali ku sayidi yo. Katonda bw'abanga akwagala nnyo ojja kuwona. Naye era katukuteeke mu ssaala katukusabire. Tewali kintu kiri risiki nga kulabirira bukadde bw'abawalabu bannange. Jjukira omuwalabu ye buntu we bw'afa yalowooza gw'oba omuse nawe aba ayagala akutte. Kati tewali kintu kiri risiki nga kulabirira bakadde bano anti buba bugonzegonze bwonna essaawa yonna kafa kakadde. Kale kwegamba ssente ozikola naye ng'ozeekolerera nga ssente za bulumi. So omukyalo ono katumuteeke mu ssaala katumusabire Omukama Katonda asobola okuba nti ate amubikkako amuwandako eddusu amuwa ekyansi ey'okubiri naye nga mukazi watuwaali atidde. Omanyi okufa nga tolwadde? Omanyi kitegeeza okuba ng'oliawo naye ng'okimanyi nti ogenda kuttibwa essaawa yonna? Omanyi kitegeeza? Ozannya n'okuzannya. Kale nno n'olwekyo bye biri ku sayidi eyo. Bw'oba omanyi kaddaama ono, bw'oba mugandawo oba mukyalawo, ayinza okuba nga mukyalawo oba mwatambula mwenna nga mugenda ku kyeyo mwagira mu kampuni yemu, mukwano gwo muwogerezaganya ku WhatsApp, munoonyeeko kola follow up omanye embeera eriwo. Essaawa yonna waakufa. Lwaki? Omukadde bw'abadde alabirira yamufuddeko nga bali mu nnyumba bokka.
si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo kuba nti ate mugoberera abeekubira ku mukutu mwebale kuba nti ate musubscribinga saako n'okuba nti ate mugobera mbagala nnyo mbere bulungi mwera